w'omuyinyisobagalibwa. Sibeta no mama ka. Bulungi. Kale nyago. Nawe je bali. Owayi muwala. Wanje. Sokujji. Wanje mama kasi. Owange. Wanje. Kangowo. Yanziza. Ndira. Owange. Wanje mama kasi. Nze mbuuza. Ebintu bya kitamu biri bitya okuva we yagenda mukomera siddanga yukubiwuliza. Mama kasi nkubulire. Ebintu bya muzeyi bya nze byansobera. Twagezaako naye ne bituwanvuwako byatulemerera ge mazima naffe ne tubivaako. Era mwayina kubivaako. Kati ndowooza ali ebaraka baamusalira. Ng'alinze kumalayo kibonerezo kye. Baamusalira emyaka ng'emeka. Siina kye nkimanyiiko. Naye ogusajja ogwo kabagusibeko. Lwaki mama kasi? Gukitamu ogwo gulaba. Ogusajja ogwo gwayinga empisa embi. Gusajja gukulu gukadde naye tegulina magezi. Obufere bwagufuukire obufere. Omusajja omukulu bw'atyo obuyenkanidde obufere oti abantu obwenkanidde bwe butyo. Yatayagaliza omutima gwe mulala nnyo kagubeereko mukomera ku kiwulire. Ate bandikusibidde ddala emyaka nga 10 ng'ate bulina kubateekako emboko 5. Toyogera bw'otyo. Ebimu bayinza n'okuba bamuwayiriza buwayiriza. Mwana wange lwakuba gwe tokimanyi nti oli kitaawo yali tasobola kufeera naye ffe be yaferako kabeereyo. Gwe lwakuba muwolereza nti oli kitaawo naye ffe be yayayaako ffe tumumanyi kaba musiba abeereyo akyuli. Kale lwakuba nti naawe kwatibwamu ekisa mukazi wattu nti kitaawo ali mukomera naye ye kitaawo kimugwanidde. Kaakati n'ensonga endala ewaka obeerawo naani? Mbeerawo nzekka. Bw'omu bwappeke bwa Namunike. Mama wammwe temumuwulizaako wali? Mama ali mu kyalo. Ebyokulya njiyayiya. Ogenda kwonooneka. Ate ogenda kwonooneka kubanga omuntu atalina mulimu ng'ate oli mwana muwala n'osigala ng'onyirira bw'otyo nga kitaawo kuyiyiza mbakazi banno. Nze mbadde nteesa fumbirwa. Funa omusajja ofumbirwa ove ku lujja. Omusajja akulabirire lumu okusinga okwonooneka n'obeera n'ono n'obeera n'oli kubanga weeyiyo ofune ky'oli. Egyo emyaka gyo gisusse ku gye bigiina okubeera awaka. Mama kasi nze siina musajja. Yekakati bwe nfumbira owakandeke waani ndiwo nzekka. Ate maama ali mu kyalo. Ogenda kufiira ku lujja lwa kitaawo kubanga awakati olina gwolekawo. Munju teekamu abapangisa ng'ofuna ssente nga weeriira ng'eno oli ku bufumbo. Ate munaye baana b'ennaku zino kwonooneka. Ne mulyoka mwesiba ku nzijja ne mukwatuuka obukaatuusi. Ffe ku myaka 11 newo 12 nga bakufunidde dda omusajja ng'ogenda ofumbirwa. Bebe, amazima gali nti bw'obanga ontazeeko ku makya gano kisima kya jjajja Gooti. Kisima kya jjajja Gooti. Kubanga bwe nkulabye bwe nti ne mpulira ng'omutima gujja tu. Lolata gw'otudde wano mwana. Nze ndi wano mukwano naye leero sizze kuyomba. Sizze kayana naawe nzize nga ndi mukakkamu nnyo. Sizze nakubya mwana mbukusaba ssente. Okakata mwana? Ye mukwano. Bambi mbadde nkusaba tuwuliziganye leero twogere ng'abantu abakulu. Owulira mukwano? Lolata, nze siina tabbu naawe mwana. Wabula kimu bw'obanga ozza amazima tuwayeemu. Nze wendi okitegeera. Badde nakulinda. Mukwano mpuliriza bambi ebintu bino bitwalenga ebintu ebikulu bye ngenda okugamba. Nkwegayiridde. Owulira mukwano? Nze ndi ize mwana. Mbadde nkusaba n'obwegendereza ebyaddala senga ayagala okulaba omwami wange gwe nazaalamu omwana. Lolata, oli serious? Ate nandize wano nga ndi mukakkamu ebyange obimanyi. Bwe biba byakulaba senda Lolata mwana. Wanji mukwano. Oyo mukazi omumanyi bulungi. Omukazi oyo mwana yatusalako wano mwana ng'atubuuza kapito. Mwana ebikwatagana n'ekyengawo nedda mwana. Mulo yatutwala ne ziripo. So wabulabe gy'oli yayita manyi nti ye gwe taata w'omwana wange. Bami mpuliriza.
kale gwosinga okubimanya mwana amukakamu nenze sandyagadde ziripo mukwano mpuliriza olira mukwano naye mbadde nkusaba nga tetunnabagenda wasenga osooka ofuna omulimu okole amazima gali nti ndi mulayini kati mwana okimanyi nti ebivulu babigudde bebe bapromota kati bayingirawo buyingizi mwana just ekisigadde okimanyi kuteeka mu majja naye kati olwedde omuziki tugenda gukuba n'amaanyi mukwano tosobola afunayo mulimu mulala nga seebyo lola tolaba njagala ontegeere buli kimu kiri mu layini okitegeera buli kimu kiri mu layini lolata era n'okinyimbisa okubeera muziki manyi sente yaayo gwe totya ngenda kulabirira nga ddemo wange kale nkusabeyo ekirala ndi mu layini mwana Mama Kase ebyammwe bya myaka gyadda ekisooka mwali temuliimu kusoma naye kati ffe ebyaffe woomalira okusoma oba okuze gwe nno nzijaako akajanja gwe toneesiriwalizaako kutandika kunnangira butasoma abasoma mu nsinga ki ffe kye mugamba batasoma tetulina magezi buli saa ne mutulangira temwasoma mwabasomye muyina kaki ng'oli ku kyalo kuno obungeeta bubungeesi bukyangomala kusoma ki kye wali okoze wano sente zange nazikwata n'enzonoonera mu bange ki kye bampadde okuggyako kudibira ku lujja kati mutuliko mutumanyira mbu kubanga temwasoma eyasoma nsinzaaki nze nina kyensabiriza wuyo oyogedde n'ogamba mbu tolina kyolina simanyi oweeyiya bweyiya nze ondaba neeyiya mwesiriwaza nnyo ne muwungira ku bantu abakulu Mama Kase bansonyiwe funamu ku magezi nkugamba bintu bitegeerekeko oleeta kusoma saagala kwesiriwaza nze ndi muntu mukulu bwe mpa kugamba ensonga girabemu eggumba sotandika ate kutandika kummanyira kunnangira butasoma Mama Kase sikulangidde kati mbadde nkyakugamba funa omusajja ofumbirwe oba tomulina nze nja mukunoonyeza mukuwe ofumbirwe osobola okunoonyeza omusajja olabika bulungi ogenda ofumbirwe abasajja basobola okulaba ne bakukwana gino emyaka bakyanoonyeza abasajja Mama Kase bulira ate kati gwe baba bakubuze gwe tebakulaba tebambuze naye mbadde nkyalindalindako ndawo bamuzeeyo n'avaayo at abeere ng'akomyewo awa kandi oke nkola ebyange bw'afiirayo bwe bazza mulala ajja kufiirayo omanye emyaka gye bamusalira wuuyo akaddiye mukulupya gw'omanye omusango gwaliko bayinza n'okuba bamuteeka ku gwakalabba fumbirwa funa omusajja ofumbirwa ebyo by'olinda simanya n'olinda ogenda kumala kaatuuka olyoka omanye nti wakula dda fumbirwa omusajja nze mpa omukisa omusajja mukunoonyeze ekirala ewammwe nnyoko taliiwo ali mu kyalo kitaawo ali mu kkomera kitegeeza bw'oba ofunye omusajja tolina wogenda kumulaga yensonga lwaki mbadde nkyalinzeeko okufumbirwa kati nze wendi ennyumba gikwate giteekemu abapangisa ojje tufune omusajja ogende ofumbirwe nze sengaawo ng'ogenda bw'ofuna ekirungi ng'ondeetera bw'ofunayo akasente ng'ondeetera naye ati nze nkuzaala emyaka gyo ngizaala tewenkana ne muwala wange Kase temwasoma mwenna twasoma ffenna naye kati ate lwaki obeera ombeerera senga oba maama nga nnina abange tosiriwala gwe njogera naye amagezi temuli nze nja kubulirira bulungi obufumbo bwe bujja kuba bulungi Mama Kase ngenda kirowoozaako ekyokufumbirwa kirowoozeeko awo kinkoze bulungi kirowoozeeko Kase aliwa Kase yagenda sooka ondaga amapeesa gano galiwo amapeesa kaagano wano neeno onyiga eno nonyiga neeno kati nokulaba oti ebyase kale Mama Kase kale kaŋŋende kale naye nga bw'olowooza ku nsonga yange byase munnange kale nnyabo nja kubeera senga nja kugaba byaka n'ekirala mukwano kyensaba mbadde nsaba osalekeza enviiri ofuuke muntu wa buvunaanyizibwa olaba mwana wagaana okutegeera kino enviiri zino ziraba enviiri tezirina mutawaana kunje okitegeera kino kya butonde okitegeera mwana kya butonde olaba kati nga gwozisiba mukwano oli musajja tolina siba nviiri nga ffe abakazi olaba bebe kati kyenjagala otegeere kati nze nakyuka
ebirala byonna nabireka nendekera enviiri. Omanyi lwaki? Zino enviiri kya butonde ziva mu nze. Ate buli lwe zikula ziba ziraga ekitiibwa kya jjajja Godi. Kubanga olwedde tezifukirirwa. Ekirala nze ndi mulasita, ekyo kimanyi. Ate zinyambako kubanga ndi muyimbi. Okitegeera? Mbiwulira. Kati baby, mbadde nsaba ekyo kijjeko amaaso. Wabula otegeera ekintu kimu nti wendi. Okitegeera bebe? Mpulira. Okyogerako kyawo. Kale mukwano, engeri gye sazze kuyomba naawe oba enviiri zo ziremedde, kati nnyamba onkolereyo ekintu kimu, ye njaga gireke. Na buno obukola bw'ogaaya. Bebe olaba, amazima genyi mulo enjaga nagivaako. Okikakasa waleke enjaga mukwano. Mulo! Mukama nga mulungi. Ekyeddala, just nga kalombolombo k'abajjajja abaasookawo. Nkoonako katono. Naye bw'obanga kyoyagala nakyo ŋŋenda kukireka. Obe nga tokyanywerako ddala? Mwalaali nga kululwa bebe. Ogenda gyesonyiwa. Nkugambye mulo amazima gali nti nagivaako. Mbadde nkoonako katono. Nako kaleke. Naye engeri gy'otazewo bebe, obulamu bwange bubadde mwana bukutubwa. Mbaddeyo mwana nga mpuliranga amazima ne wenda babaddemu bonna. Nga buli wentunulira ddemu bwe nti nga mpulira nsaanuuka naye nga nsaanuukiramu ggwe bebe. Kasa wava ku njaga mukwano kati kye mbadde nkusaba. Era mpuliriza engeri gye wava ku njaga ogenda funa omulimo ebyo n'ogenda byesonyiwa n'ebbanga lyenkuleseewo ddene. Sikulabanga na muwala tebalina kye baŋŋamba nti olinayo akawala oba afuna omukazi. Kati mukwano ndowooza ebbanga eryo nnobadde watereera si bwe kiri? Ondaba mwana nsi nagivaako. Era ne bw'oba owulira kati obulamu bwange engeri gye butambulamu byenkuliiriddemu. Ensi nagivaako nasigala kunoonya majja kukuba muziki okitegeera naawe bebe wange enkufune. Kati bwe mba akufunye amazima mwalaali byonna biwedde. Nange okusinziira ku bbanga lyobadde nga sikyali naawe nga siwulirayo na mizeezeze emirala ebyo by'abakazi. Tugenda kuddingana kasookiiza ne nkutwala ewa ssenga. Bwe kiba bwe kityo. Ye mukwano. Bebe nkwagala. Naye bw'oba okkiriza mbuulira olunaku tugenda ddi? Ewa ssenga. Naye okakata tewali lipo. Naawe tewali. Ebyeddala tewali. Kiririza mu nze. Bw'obanga tewali lipo tugenda kumusalako. Okitegeera? Anti ddi. Kati gwe teekateeka. Petulumbe. Ogenda kujja? Mulo. Banange nga nsanyuse mukwano.